Olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogwasatu mu ogumu olw'olutuula olw'okubiri lusose na kulayiza abakiise b'olukiiko luno abajja nga bano abaami b'amasaza abajja mwenda Ssaabasajja Kabaka be yalonda era bano beeyamye okuweereza amasomoogi awatali kumutiirira. Neeyama nti nja kuba muwulize eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Nja kugondera ebiragiro byalwo byonna. Mu baami b'amasaza abakubye ebirayiro kubaddeko omwami wa Kabaka amulamulirako essaza lye ery'Essingo mu kwenda Deo Kajimu, Mugerere Samuel Ssemugoma, Muteesa ow'Amawoggola, John Kakanka wamu n'abalala. Kino kiddiridde Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga okuddawo okwogera embeera eri mu Bwakabaka bwa Buganda omuli embeera ya Ssaabasajja Kabaka gy'ali mu kiseera kino nga Katikkiro akikkaatiriza nga Kabaka bw'ati yali ebweru w'eggwanga akyafuna bujjanjabi okutuusa abasawo bwe banaamusiibula ng'atuuse ku ssa lye bamwagaliramu. Ali bweru wa ggwanga naye gy'ali era abalamusizza nnyo. Beetaaga okwongera okumwekebejja nga abali kumpi n'okulondoola obujjanjabi bw'atyo n'atasobola kudda mu budde. Ssaabasajja ajja kudda ng'abasawo naye yennyini nga bamatidde nti essaku atuuse mu bujjanjabi lisaanidde akomewo. Katikkiro era awabudde gavumenti ku nkola etali ya bwenkanya n'akamu ku ngeri gye basoloozaamu omusolo ne gutaganyula bantu be bagusoloozaamu ekiviirako abasasuzi baagwo okwekyanga buli URA lw'egenda okubasoloozaamu. Enkwasa y'amateeka g'ebyemisolo esaana kuba nnambulukufu buli omu. Ssenkulu wa URA ajjako n'ankyalirako n'atukyalirako wano mwami John Musinguzi namugamba nti abantu mubakwate bulungi. Katikkiro era avumiridde n'enkwata y'amateeka mu kusolooza omusolo wamu n'obuli bw'enguzi obusosse mu bagusolooza n'agamba nti singa bino tebyekenenyezebwa abantu bangi bakwongera okwediima. Mu kino Katikkiro agamba abantu abasasula omusolo bandibadde bakwatibwa bulungi nga singa amaduuka gaggalwawo bangi bakukosebwa omuli n'abantu ba bulijjo. Bwatyo akubiriza abasuubuzi okuwandisa bizinensi zaabwe mu mateeka wamu n'okwebuuza ku bakugu ababasingako wamu n'okwettanira emitimbagano. Bizinensi mu mateeka temukola nkola eyo bizinensi mpandiise mugende mubannamateeka babuulire bawandika bizinensi. Wabula Katikkiro alaze obwetaavu bwa gavumenti okukola ku byetaago by'abantu okuli enguudo, amalwaliro wamu n'ebirala bwe baba baagala abantu okuwa omusolo mu bwesimbu. Okugeza enguudo, amalwaliro, amasomero. Oweekitiibwa Sipiika, disitulikiti ezisinga okuwa omusolo mu Uganda ziri ssatu: Kampala, Wakiso ne Mukono. Ndowooza ne Masaka egoberera awo kumpi awo. Wakati nga gavumenti eri mu nteekateeka ey'okubala abantu, Mukuumaddamula akunze abantu ba Kabaka bonna okubalibwa, kino kisobozese gavumenti okubateekerateekera obulungi. Katikkiro era yekkokkodde obubbi bw'emmwanyi obufumbekedde mu Buganda olw'omuwendo gwazo kati oguli waggulu, bw'atyo n'ajjukiza gavumenti wamu n'ebitongole ebikuumaddembe okulaba nga bivunaana abo ababeera bakwatiddwa mu bubbi buno. Bongera amaanyi okulaba nti abakwatibwa babanyoola omukono okujula okwagala ogukutulako. Abalala bati twagala batema abantu majambiya. Nawulidde aweereza Kawenja ku makya obubaka nti eno waliyo ababbi b'emmwanyi naye jambiya tuziwagadde. Bannaye tetwagala batwalira mateeka mu ngalo, olumu batta omwana. Katikkiro era ajjukizza bannabyabufuzi mu ggwanga okulaba nga bongera okuwangana ekitiibwa, bw'atyo n'asaba gavumenti okuta abo bonna abasibwa mu makomera olw'ensonga z'ebyobufuzi. Abantu bagwangana mu bulago, abalala beevuma. Simanyi kuvuma bwe kuyinza kuwangulira buwagizi. Ku nsoma empya kati eriwo, Mukuumaddamula agamba waliwo ebyandibadde bibangulwa abasomesa nga wabudde gavumenti nga bwe wandibaddewo amasomo
agandi badagobu waze gamba nga enemye nansi ICT wamu nebi obulimi. Nenda bayi nensome sempia simbi omwana kwaigo kola sabuni nga alimusinye yoku vili yoku sabu chivi chichi limu echu. Aba mungu bachise bakubaganyiza ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo ezibadde mu lukiiko luno nga wano OHT wa Dr. Canon Gaston Lentake alaze obwetaavu obw'abantu ba Kabaka okulaba nga bajjumbira okulima ebinazi basobole okubifunamu. Soso JK ly'emmwanyi gy'oliwezezza tulime ebinazi butto tukyamulya nnyo ebyuma ebikola nze nkyali namba bbiri naye nkikozesebwa neyanziza nyo neyanzeege ngumya buli ennaanyina ekinazi tokitema kirabirire abaguzi wetuli Ssaabasajja Kabaka awangaale. Carol Nakibuule yabadde kwa Delta TV amasokulumu.